katonda yakola ebitundu byekyamanga byakyama omumwa kwogera kulya yeah. So kati bw'oba okozesezza omwami nakozesa emimwa gyo then akawuka n'okafuna oli ku risiki y'okulwala kansa kye bayita oral sex yes. Oral ekintu kye bayita oral kiyita wano waliolabyeko bagambe nti oral medicine bwe bagamba oral medicine kitegeeza eryo eddagala lyonna linayita mu kamwa so kati oral sex abaana abato mumukola waliwo abalina ensonyi essaawa zino ku TV bwe abanange ekyeyo nze saagala babyogereko tobi obimanyi naye tuyagala tubyogereko so ate naawe omuwala naawe omulenzi atulaba bw'obanga omuwala akugamba nti nze okubeera naawe kubanga akiraba oba akiwulira bakikola abalala naye ky'oba omukola abawala eyo baba ne normal discharge ey'okubiri esobola okuba kabootongo endala kandida endala alina bizimba endala alina ki eyo wansi onoonyayo ky'omwana omulenzi kikyojjayo kyekiriyo switi osanyusa nti omuwala afune sexual satisfaction tomanyi kyoyoddeyo wansi wali abantu abamu nga balwadde balina n'amasira so kati ngolooza discharge ya kikyala nga si ya kikazi nga bulwadde nga gw'okutta emimwa gyo oganye okwefuga kati bw'omala obikola aha emimwa gyo ne gyeyongerako ki